Ladies and gentlemen, so much welcome. My name is the one, the King himself. Ngabulijo wa nakuselebu jazz with King Smith. Thank you so much for subscribing. Mwe walikubanga mu subscribing. Please and please continue subscribing because jini praga tuwenga tuchiteka kulevo. Edako bantuma ngea abe Germany, Sweden, Switzerland, Mugamba, Mucha, abe UK. Namu watu wila wana Uganda. Thank you so much for watching. Kaseke mteka mne mteka muka data kamwe. Tukebaza nyonyonyo. Nuna kwe tukina kwa tandikila u mauli le manji. Nyonyonyo darane gule tukina kwa tandika na liye gulile. Edi abe denga libu tukide guanga la Uganda. Okwatiwa kwa abayimbi. Abayimbi babiri. Ate omu akora mseta ate nokubanga abasumba babiri abakwatidwa onaku olwalero lero lero nyinyi njogerako onaku lwa grave news ene breaking by them utsonyo tansemulate because mumanya akadde kankuba nkuba etuchankalanya kumacha amataba manji neka tugende omuyimbi amanyidwa Catherine Kusasa onaku lwa labikideko ko mu maulire ku Facebook ne ku social media zenja olo eranga no chikambo kubambuno aina chibina cha bantu chegata nacho ne bafera obukadde obuwumbi buna bweddu abantu bano babani togera ku pastor sira jengo no njoge sazino atemeza mabega wa mita imbwa ilunga ya sindikidua mkomera echitalia by grade 1 magistrate okuvali ku Buganda Road magistrate court. Ilanga muna ange onosee kaya abade mchino mguno musango mulimo mkulu amanyidua nga Pastor Mondo Mugisha mulimo mkulu amanyidua nga Catherine Kusasira no mwami amanyidua nga Hilary Chisanjango na kula mseta usi ilanga mpolisi wa mseta usi. Nsonga ezaba kwa siza owe nsonga ezaba isiza okubanga babako webanyonyola ba kachika kakuliwa omuchara amanyidua nga abamuita nolesi omuchara mwela viderinya Nakalema, yes, omuchara amanyidwa nga Nakalema kwe kuba muno bakozesa erinnya ly'omukulembeze eggwanga okufera abantu omwali okuba muno baagala batwala mu State House obalima tebagenda batwala mu State House pase abalima tagenda batwala Israel ate n'okuba muno babalimba muno nga bakozesa sente ezimanyiddwa nga eza wealth creation ne baba nga babafera mu ngeri bwetyo era nga sente zibagenza zibayiramu nga zigenda mu buwumbi bunabwe obwe Uganda olunaku olwaleero tukedde bukolokolo okuba nga tugendako wali ku ofiisi y'omukyala amanyiddwa nga Nakalema naye munanga gibadde still miranga myerere ng'omukyala amanyiddwa nga Catherine Kusasira ne Pastor Mondo Mugisha nga bano baba bazedda obakwatayo bati mikono era munanga tebatukkirizayo naye tubafunye nga babatwala okubajja mu ofiisi emu obatwala mu ofiisi endala okuba nga bagezaako okuba nga bawoza emisango gino tumanje kigenda kugwera bano bagenda twalibwa mu kkooti bawoze oba basindikibwe ekitalya oba eruze tetunategeera kituufu kyeki naye nga bano ababiri wenjogere saazino batemeza mabega wa curtains okulamu bagezaako okunyonyola ddala ki ekyabaawo wabula waloka video akenyini kwolaba akavudde onaku lweggulo akasindikiddwa omukyala amanyiddwa nga Catherine Kusasira okuva side zeri eggulu gy'abadde nga agezaako okulaba muno akampeyiningira omukulu amanyiddwa nga Sevosevo oba Museveni Sevolution okwabadde bebekulu n'abalaba yangi nnyo abali side zeri mu Northern Uganda akavudde okana akasinise nga ye balama ebintu binene nga byewakana agamba ye tannabaako takolagana nkona siragi kufera abantu talina bantu beera yasuubiza twala wa Pulezidenti Museveni ebintu yabikola mu mulambulukufu era ye presidential advisor tayagala bantu ono wabula n'avayo n'agamba tagenda kuba ayabya ebyama by'abantu abamu because kino ekintu ekitandiseewo si kyakuba nti nno kituufu wabula waliwo abantu abali munda muli bamafia abagezaako okulaba muno bamuteeka mu kiboziboozi kino basobole okulaba nga bakola ki batataganya erinnya lye so omukyala ono byebigambo ebimu ku bigambo byeyogedde nesaz wenjogera tugenda kuba tulinda omukyala amanyiddwa nga Nakalema akulira akakiiko ka Anti-Corruption Committee State House Anti-Corruption Committee okulaba muno agezaako tunyonyola bano bagenda kuba basibibwa bagenda kuba beripootinga ebyo nonaona tugenda kuba still tubigezaako okulaba muno tubigobera wano wenyini kusabizi kasinga kwaliko ku video gyetukutte waliko ofiisi z'omukyala amanyiddwa nga Nakalema ng'agezaako okulaba awusa abakyala omukyala n'omwami amanyiddwa nga Catherine Kusasira ne Pastor Mondo Mugisha kwaye Pastor Mondo Mugisha amumanyi bungi nnyo bulijjo abeera aseka naye leero ebigambo bimukalidde ku mumwa essimu ze ku makyazikedde teziriiko ate n'ebirala binnyo so kasooka tugende mu kavidiyo kano then tumale tukomewo ate tujja kuba tukusako n'omusumba amanyiddwa nga Musumba Bright okubanga annyonnyola ku bano engeri gy'abamanyimu n'ebyobufere bino bigenda mu maaso mu basumba then tumale tukomewo tuvaawo. First of all, what would you say to
Thank you.